amanyi gamawanga ku nsiko no gesigama nnyo ku nsonga y'ensimbi sako n'ebyokulwanyisa era nga mawanga g'owulira ga kirimegga gali wala nnyo bintu bino. Amawanga gakuma butiribiri obwengula bwago okulaba nga mpawo mulaba busaali mbiramu nga mukino galina ennyonyi ziri ennwanyi ez'omutawaana. Kino kyotera okulaba nga amawanga galaga ebyokulwanyisa byago naddala ennyonyi gabeera galaga kigalinawo naddala eri abo abalabe baago. Ebintu ebyenjawulo ebikolebwa babibalira mu mirembe mu luzungu kimanyiddwa nga generation nga bwe twalaba ku tekinologiya owa 5G okuva ku 4G 3G n'emirembe emirala. Kakati ne ku byokulwanyisa bwe gutyo buguli nga amawanga gali ga kirimegga gali wala nnyo ku malala oluvannyuma lw'okubanga agamu gali ku 6G byokulwanyisa byago so nga gasinga ate agatali bubi gali ku mulembe gwa kuna ekiyitibwa 4G. Olwaleero katulabe ennyonyi ennwanyi ezisinga okubeeza omutawaana ku nsi ya Mukama eno. Zino kuzisengeka batunuulira amaanyi gaazo mu yingine saako ebyokulwanyisa ebizibeerako emisinde gyazo saako n'engeri gye zisobola okubulamu ku balabe baazo naddala mulade erondoola entambula y'ennyonyi mu bwengula so ng'era mu ngeri y'emu batunuulira n'obusobozi bw'ennyonyi zino mu kuwuliziganya ezinnaazo awamu ne ku ttaka gye ziba zivudde. Kati zino ze ziriko omwaka guno 2021 mu kifo eky'ekkumi mulimu ennyonyi bbiri ez'amawanga abiri agatali makambugu okuli Buyindi ne Pakistani zino nga ye F-17 Thunder ey'omu Pakistani saako ne Outjazz ey'omuyindi. Ku nnyonyi zino ebbiri ekyamazima bakugu bakyalemye okwawulako ekira ku ginnaayo okuva ku misinde okutuuka ku ngeri gye zirwanamu. Ennyonyi gye F-17 Thunder ng'ebiseera ebimu eyitibwa FC-1 Zialong ekoleba eggwanga erya Pakistani lyennyini nga liri wamu n'eggwanga erya China era ng'eno yakolebwa ng'edda mu kifo ky'ennyonyi endala ennwanyi egira Pakistani gye lyali lirudde nga lyesigamyeko okuli ya Dassault Mirage 111 ne Chengdu G7 Fighter. Kampuni ya China Wang Wei ye yakuliramu okuzimba ennyonyi eno era ng'eno ye muyi yakola ennyonyi ya China emanyiddwa nga Chengdu G20 eneekolebwa mu ngeri za mirundi ebiri nga waliwo ez'entebe emu n'ez'entebe ebbiri era ng'ekozesa yingini emu ate esobola n'okukolera ku masannyalaze. Ewenyuka emisinde mizibu nga mu ssaawa emu etolontoka kilomita 1975 enezitwa kiro 6586 nga mu kusitula ebintu etwala kiro 1123. Ennyonyi eno esobola okusitula emizingo okuli egyo egikubira mu bbanga ssaako n'ekikuba okuva mu bbanga okudda wansi. Eno erina ekyuma ekikyankalanye ebyuma ebirondoola entambula ennyonyi mu bwengula bwetu nebanga esobola okuyita mu kifo nga mpawo ategedde. JF-17 Thunder ebyagikola 58% biva mu ggwanga lya Pakistani so ng'ate 42% bisibuka mu ggwanga lya China awamu ne Russia. Yo Outjazz ekolebwa ggwanga lya Buyindi era ng'eno yakolebwa okudda mu kifo kya MiG-21 era ng'eno Buyindi egyenyumirizaamu okukamala obumazi. Tejazz LCA ya muto gumu kyokka ng'esobola okukolebwa nga ya mita ebiri okusinziira ku bwetaavu bwe gye. Ennyonyi eno ewewuka era nga yingini yaayo emu ekulira ne ku masannyalaze ng'obuwanvu bwayo buweza mita 11 ne yinsi 2 ebiwujjo byayo bya mita 8 ne yinsi 2 enezitwa kilo 6.5 nga nkalu era ng'esobola okwetikka obuzito bwa kilo 1.13. Eno musawo esobola okutolontoka kilomita 2222. Amafuta nga gagiweddeko esobola okusigala ng'etambula kilomita endala 5 ng'eri ku tanka ezakiteekebwako endala. Ennyonyi eno esobola okutambuza ebyokulwanyisa omuli bbomu n'emizinga egikuba okusinziira mu bbanga ssaako egikuba ku ttaka nga gisinziira mu bbanga kuno nkw'otadde egikuba emmeeri awamu n'amaato. Eno yateekebwako multi modifier control radar emanyiddwa nga euta ELM kasaze 2032 enkola ey'omuyisirayiri eno ng'esangibwa mu nnyindo yaayo. Eno ye yamba ali munda mu nnyonyi okuzuula n'okwetegereza target gy'abaayagala okukuba naddala ng'akozesa emizinga ekibeera ku nnyonyi eno. Mu kukasuka emizinga okukuba mu bbanga eno esobola okutegeera obuwanvu bwa ssabbaawa mu kiseera ng'ekyaginoonya so ng'eyawula ssabbaawa mu bintu 10 era ng'eriko system ewonyiriza obulumbaganyi so ng'esobola okukuba ssabbaawa 2 mu kiseera kimu. Bw'ebeekenda okukasuka emizinga okudda ku ttaka ekuba naye waali mu nnyonyi ekifaananyi ekinene ekya ssabbaawa ku ttaka so ng'era yeetegereza n'ebibeera mu nnyanja ng'esinziira mu bwengula bwe kiba nga gyeyagala okukuba. Mu kifo ky'omwenda ku nnyonyi ennwanyi ezisinga okubeeza omutawaana mulimu Sukhoi Su kasaze 3SM eno ng'ekozesebwa jiri Russia Russian Air Force era ng'eno etambulirako ebyokulwanyisa eby'omulembe ddala. Amawanga mangi okuli Buyindi, Vietnam ne Armenia gakozesa ennyonyi eno era nga gonna tegalina kye gatoma mu kugikozesa. Tunaatandikira awo olabe obanga ddala n'eyeewammwe tweri ku lukalala luno nze sente za kajuba.